ndi waswa Emmanuel ngutusa ko buli chimucho yagalo kubanga omanya wano ku lifestyle tukatinga cross te tukoma entertainment yeka waula buli chigaso blambo since tichugala na lifestyle tuchikutusa ko agaba cho mukuru kitayimbwa luwaga okuve ku mansimbi omulimi asinge ku mansimbi gayi wangi olima na kwagala nyo because of your farming whatever so olima bulungi mukuru kitayimbwa kulamusiza yulia uli ku nsonga zobwa Youth League wa NRM 2020-2025. Anyway, tuja kuwagia. Kari kakati, Rose Construction ya mujimai kusonga zebio kuzimba, weri, nga bulijoku musamu, saafu mchenda mutano. Kampitida kwa kuruchiko, olwatu uzidua wakulembeze, wakulembeza NC za East Africa. Oluchiko nulawade ku video conferencing, oluvanyumalo kubange border za garwa, tewati halino makirizi wa kutambula gafla kugenda kumitinga olokuwa tunobuzi wa rwadi wa pandemiki buna uguli wa COVID-19 echiro chili nti President Kenyatta Uhuru wa Kenya Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda sako Salva Kiir kuva Sudan ne munafe Paul Kagame Rutagambwa okuva Rwanda yes bano baso kutokuwa nga watu wa mruchiko umutazi wa kwebu za pombe John Magufuli aliruda wa munango na umzadja yafuka kasa ya ula kumukukulugendo ebeda kasa East African countries zili mkufesinga omusajja nemu chukote ya badem era chairman wa East African community omukuru Kagame teyaso bude kutunyo njanaruachi pombe Magufuli teyaba demu chiko luno olatu zidua abakule mbezo kusawo kusale ntoto ngeji wake no kuwanyisa mkona virus ono ayongelo kwalula East Africa juki da East Africa Kenya Tanzania zezikule mbede Rwanda nendako ne Uganda obuzibu yetu singo kubana bo bwebuliwa cross-border trade neba truck drivers bebasizo kuleta obuzibu nga bwochulira batu ne bakanya ku nsongeze njawulo nga mulchiko zinomu abade ba ministers abenjawulo abamawanga ako katinga wano kaindo tafiri akola ku songa zebweruba then tubako nani omulala is East Africa then ne Kenya West Africa natula neno naba health ni batula bageza ko discussing ano mukulembeze kwangera meeting ya watondo Uganda rache kidwa ndonga basatu kubana niraji bade nibogera ku chiche bayinu kula to make sure anti balwa nyisobula de buno ekisoka kyabyo na ekibale kitulumyo omutwe ekya bad truck drivers government yaga ekisoka kyabyo na Museveni yatugamba anti lorry zino tebaswa kuzimiriza lwachi currently zezitambuza economy egwanga economy etambula ku lorry zino so lorry ozimiriza ojja kuba ku deflat na gamba no chakola okuja kwa kongera ku maintenance ngano ku mimyo la mateka lorry sigale ku kubo kati enkole badde ku border zezo nga bakebera ne bakuta no continue ngano lugendo chagenzo okuzulibwa nga baba kebera ne baba ta bwa wali ku kebera ne bakuta we bakuwe sawa nya o driving emoto kale results from saa 12 within 12 hours oluzango omuntu omutadde ebusia ku border nga ja Kampala abata tanda tuka abatu sesina chindi abayingide Kampala kale wabarudde wabachali muku kati munange government atenge ngijira wetu ndiategundi ndiani ntugundi twamukebede ngali nanti banange mwamutadde kusame kati kusawa nya wa company chi company yeno ndiate mu mukobe ogende kola nga sibuko simbula patrol basimbula ambulance bagobe bataizo mulwadde mukubu kwe batadde ngate bamukebede ama nimebuza che tugendo kola na recent yatumaze mu amanyi yo musaje yo mukono bamuta ku border bagendo kumusange mukono mukwata ngani mmoto kati semo musabaze obo chitegera these are human beings bamuta ku border mwanga mmoto kajivuge weka bwatuka mukubu bwatuka embiko nafuna alaja na ntwalako nga mutika kati omusaje imagine bamusanze driver alina corona ne ngate atuse emukono nga alina mu omuntu kati am just imagining bwaba yavudde ebusi ya ku border nati kama tungaba nabe njawo kuba ja dropping aja dropping abati sabantu bana mu motoka ye aba bantu abana webanga olumali infected mu kyalo mwagenze baba gena ku infecting abantu bameka anyway bade nanda zem kati tuko mawo echo bachisalida magezi era ne bagamba nti ba truck drivers bano bagenda kuba bakeberebwa teri kukuta olukebera nga bakonfaminga mulwadde si mulwadde ofuluma olumu nga certificate zo zirina eziraga nti okebeddwa coronavirus era tomulina bwe twavudde awali bagaa tugenda kukola digital tracking system era ndola ba drivers bano bosimbula abo chips babuteka ku motoka newate motoka ya gundi yavudde wano ku ebusia egenda etambula erudda wa baso jimontaringa abo obumulimba kumanya bulungi nnyo ekyo bagaye bagenda kitekawo ne tugenda ku nsonga za bilateral engagements bwe tugenda ku bilateral engagements zino aba agreements
bilateral engagements zino ziri azibera kuguni ku border wakati wenzi katugame Kenya ne Uganda, Kenya ne Rwanda, I mean Uganda ne Rwanda, bilateral agreements zibera nse ziri ku border ezisalangana border niziba kuchezikanya ako ku nkwata jibagendo kuatangamu ebintu bino engagement tamuzangamu tibaino kukanyama kagombi results eneno tibane mtu yame kugundi yakoze bati yakoze bwati. Then nibagamba nti ekirala bagenda ku facilitating abalimi sector ezibonyebonye abalimi ebyobulambuzi entertainment bagenda ku basitaka ebirozo balabiketi bongera kubanga bazirongosamu. Then nabagamba ekyokebera drivers ekyo kiwedde era bagenda kubagabana bwoli muna Kenya nga bakebedde ku boda ye Malaba ensi ye Kenya ino okumanya tests zo ne Uganda ino zimanya nibateekawo enkola nibaga bagenda kukubiriza abantu bonna ensi zonna zenyiikiza nnyo ku SOPs zino Museveni zatugamba omuli okunaaba mu ngalo okwefaako n'ebirala bye balina okukola watch together. So nibasalo bakkanye nga ba common heads of state okuhandolinga ekintu kino ng'ensemu so si nga ze ndi Kenya kambi handoling ezeka ze ndi Rwanda kambi handoling ezeka bakizudde nga kati obuzibu bukati nga cross East Africa bwemutabukwatira wamu mujja kusigala nakukola kikati. So gwe mugaso gwa Museveni gwe yogerako gwa East African Community nyere gye latandikawo gye tutawa birozo byaffe kati Museveni akyogera gyoze nti singa East Africa yali enywezeddwa bulungi nga tebiri mukweyagaliza singa kati obulwadde tubukutteko nga East Africa njeno nibagenza okuzuukuka nga kino kyongera okutabuka naye kyatumazeemu amaanyi nti ate omusajja asinga okuba n'obulwadde wansaawo n'abantu abali obubi bambi taresponinze ali awo yaweza mu bulwadde bajja bulwanyisa mu ngeri yaabwe bebo abantu betunamunaye musi pulezidenti ade bamuwagala nnyo abantu nekalaba kyaliko kyali mu kkola ensi eno.